Kale mbakulisayo okuva mu kuwumulamu okwo kwe tubaddemu era tujja kutandikirawo we twakomye. Olwakadde abakyala bano balina ebigambo bingi, ebigambo byonna bye baterekedde ennaku 364 balinze luno babyogere. Kale webibanga ebigambo bingi tetujja kulwawo. Katugende butereevu ewakalu we tubadde tulaga nga tunuulidde muteekateeka oba mutendeka omwana omuwala ebyokukola naye ate n'ebyenjigiriza byonna nga bwe bitambula eri omwana omuwala mu kitongole mutambuza mutya ensonga eno okulaba nga muyamba omwana omuwala obutasigala mabega. Prosinga tetunaba kutuukawo tuwadde ennaku 364 zokka tujja kusigala nga twogera. Naye tuno lwe muyita olwammwe. Tujja kusigala nga twogerera ensonga zino, tujja kusigala nga tuzisitula, tujja kusigala nga ebitatuuse tukola ki tubijjayo. So si lwe lunaku lwokka. Naye nga sinabagendako ekyenjigiriza njagadde Honorable Aisha Kabanda ayogedde ku poliisi n'agiwa obubonero busatu. Weewaawo kirungi nnyo. Busatu ku busatu bwe bagamba obubonero 100%. So poliisi yaffe leero naye efunyeyo obubonero. Era bwe tuuse ku nsonga eyo ffenna tuteza amatu abantu ne tutula ku bunkenke tujeka credit yako kale. Naye ng'ate waliwo structures endala eziri ku district eziri ku magombolola sub-county level waliyo ne bannabakyala ku byalo. Ne ku byalo abakulembera abakyala ne ba vice chairpersons ne ba chairpersons bennyini aba local councils. So njagadde okujjayo probation and social welfare office Honorable Aisha abalambuleko ab'ebutambala labe nti nabo basobola okuweereza oba baweereza ne bayambako ku bakyala. Je bali naye point yange badde nti bali ku district kati district eri wala nnyo n'omukyalo wa bulijjo era mbadde nsaba government ensala entoto ezituusa abakozi bano closer to the people kumpi n'abantu okusinga okubeera ku district waggulu yebadde ensonga okay naye era weesanga nga almost offices endala zonna kebe ey'ebyenjigiriza kebe ey'obyebulimi era nabo okusinga bali ku district level naye n'abalala ba gender and community development officers kwe bali ku magombolola nabo bagezaako ensonga webanga ebuuse eno yonna ku byalo police posts police stations then esobola okubanga nabo ensonga zibatuukako ne basobola okuyamba. Njagadde okujjayo ensonga endala oba oli awo tizenzikuumidde abakyala emabega. Ekintu ky'okuba n'obwannannyini ku ttaka land ownership, land acquisition and ownership, okuba n'obwannannyini ku ttaka. Wensanga nga ensonga eyo erudde nnyo wano mu Buganda n'obutali mu Buganda ng'oggyeko bano ba elite ba professional women. Abakyala bangi abakazi bangi tebalina ownership tebalina bwannannyini ku ttaka era ne bw'abanga yaterekayo emmwanyi ze somehow n'asobola okubuukawo ng'omwami ate tazitutte kubanga emmwanyi ezo azitandikako wano mu kugira ennimiro mu kusimba mu kukoola n'okuzirabirira naye essaawa nga zigenda okunogebwa awo olabira omwami ng'akoze eki abazitulira ne ku musiri nga tezinnaba kwengera nga bwe zinaayengera onajja n'onoga naye wabaawo oli nga ayina engeri gye yayiyamu n'atereka akasente ke era waba agenda okukola endagaano ku by'ettaka era omwami wajjira ne weesanga ng'ate ettaka lino ekibanja kyaguze oba kapuloti kaguze era kasigadde kali mu mannya gaani ga mwami. So ebyo njagadde obijjayo mu bintu byo kiringa ekyobuwangwa naye oba tradition mu societies ezisinga. Naye obawo n'ekirala nti omukazi yatondebwa kuba nti azaala n'okugunjula child bearing and rearing newesanga nga kyekyo kakyaliko mukazi wattu azadde omwaka guno n'obuyimba bw'embaga nti twese muto bw'atazaale nga tumuzaale kitegeeza omukazi abatazadde talina mugaso batayo waabwe ngaddayo eyo mu byalo omwana w'obuwala enkumbi bw'eba emutemye n'akaaba nnyo nga bagamba yeggwe onoosobola okuzaala so omwana w'obuwala akuzibwa ng'akimanyi nti alina kuyita mu bulumi ate era nze obuvunaanyizibwa obwange mu kitundu kino oba ku nsi kuzaala nakulabirira ki baana newesanga nga bambi eyo gyagenda ate ensi egenze ekyuka ebyo nabyo nebimukugira nja kujjayoko omukyala bw'alumwa mu byalo okusinga olubuto okugenda okuzaala ayina kulinda omwami ajje jjukira
Prosi omwami ayinza okuba nga yagenze mutwaleko kagaali anti alina omutwalako mu kiseera ekyo omwami yayina akagaali yayina ku sente gwe tolinaamu so you have to keep waiting naye ate olumu omwami ebyo yabadde agenda ku macyango nti bwe lukusimba kale gwe basooka bakuddusa naakusanga era nawo kale bw'aba nga yagenze okunywamu gwe olina okusigala ng'okyakola ki ng'olinda era kyekireeta delays ezo ezimu abasawo ze batugamba the 3 Ds the delays delay at home olumizibwa okugenda okuzaala nayo olina okulinda n'ebirala bingi lwaki mbireesa ebyo okulaba ebintu abaana b'obuwala abakazi bye bayitamu n'okula nga gwe ekyo ky'olaba era ky'omanyi kakati kijja kuba kikukugira nnyo okutuuka ku nkulaakulana ate ng'enkulaakulana mu mazima ddala erina kutandikira ku leve eyo ey'amaka eya famire ate nga Helen yakyogeddeko si maama yekka wabula maama taata n'abaana mwenna nga mutwala obuvunaanyizibwa bwammwe kyenkanyi Grasa ongambyeko ku Grasa oba nakyogerako oluvannyuma kale katsooke tugende ewa ewumayi wansi wanalebe era kyekyo ewa mukyala Aisha Kabanda tutuuse gy'olina ensonga bwe tutunuulidde kati gavumenti biki ebyefubye okukola bye twenyumirizaamu nti akulwa abakyala gavumenti ekoze kino na biki ebigiremye kibuzo nga kiwanvu naye katono nnyo zikiriza ntandikire owakomye I beg your pardon, yes, Carol, yes, Carol. Ekisooka kyabyo bwagaye nti abakyala tebalina ttaka omutima gwe gagamba ani abagaanye okulifuna nsonyiwa abakyala kibuzo kiyinza okuba kize tebalina ttaka ani abagaanye ffenneera tulwantuseka teryakuwa ansa erabika eri mu balabi naye lwakuba tebalina kyakuddamu waliwo issues endala ezireeta eriyo issues endala ezireeta ebizibu ebyo zeteeka okutunulira economic empowerment bafuna akasente akataka kajja kafuna abakyala let's stop okulowooleza buli kaseera mu okutuwa olaba omwami waba aguza akataka era kajja kuba mu manya ga mwami oba yagakabeera emanya gaani I mean sente za musajja aguza akataka ke kalina kuba mu manya ge okay naawe kola ezizo ogulakako ezizo ogula akatakako kabeere mu manya go yes ekyomukisa omulungi etteeka ly'ettaka lya protectinga dde abakyala ku ttaka lye tubeerako nga famire nti baba nga mulina ettaka lye mutuddeko nga famire omwami n'omukyala oba we mujja ekyokulya ekibabeezawo ng'omwami n'omukyala teri omu ku mmwe alina ddembe okukitunda nga tamaze kufuna kukkiriza kwa munne oba gwe omukyala okutunda omanya abakyala tutunda nnyo mu mbeera nga abasajja bokka be balina what about omukyala nga yayinenewe nakyo kisoboka era tukirabyeko so etteeka amaaso galyo gatunulira n'omusajja teri omu n'omu ku mmwe alina ddembe kutunda ttaka kwe mubeera oba kwe mujja ekyokulya nga tamaze kufuna kukkiriza kwa munne era bw'otunda eyesel olutunda luba null and void mu maaso g'amateeka omuguzi aba yagula mpewo bwerogera mu kooti okubanyonyolera ebigambo by'omuyivu oba ogenda mu kooti n'ogamba seebuuzibwako saamanya era sakkiriza abasajja no babbi mu bubbi bafunayo abakyala bekimpatiiza n'ateekawo omukono gw'omukyala omulala n'agamba omukyala wange yakkiriza naye nga tesiye mukyala we kati bwe mmala okufuna protection nabika nti mukyala we yafaanayo kati bwe mmala okufuna protection y'etteeka eryo enkuumira wentudde n'abaana bange n'enkuumira we tujja ekyokulya I don't care mwami wange bwagula akataka nga kali mu mannya ge lwaki nkekukuutirizaako nange bwefuna sente zange abakyala ate ensonga mukyalo nebadde onaazifuna wange olina waka ate gwe oli mu kulera baana kyova olaba nti tuprogressinga kati tugamba abakyala tulekerawo okulowooza mu kutuwa given things kyova olaba nze ne mu affirmative action siyagala abakyala tubeereko oli ajja kumbuza gwe lwaki wagenda ku affirmative action okay naye era nkyalina weaknesses zange ng'omuntu nina obunafu bwange bwe neetunulamu
mutaka sinamweza bulungi ndoza mutaka bwe mweza nga nnumba era nkugambye abayitawo kwa direct suffrage babadde bali obuyinja emityana wano president abayise babeekubye boogera ne bavaayo nga balaga eryanya abo bamega abasajja nengamba abange n'abeesimbye baleke kulowooza ku affirmative action forever omukyala n'abeera ku affirmative action ekisanja ekisooka ekyokubiri ekyokusatu ekyokuna ku kya speaker basinga gwe batera okujjayo nti n'afuuka speaker ebisanja bibiri live example gwe tukola ki yabadde okwese mukweke mbuyambi buyambi mujjayo tosobola kubanga with due respect speaker nsonyiwe owekitiibwa tosobola kubanga olina amaanyi mangi nnyo gakufuula speaker wa parliament wasooka kuba deputy n'ofuuka speaker n'olemera mu kafo k'abakyala seeseetuka omukyala omulala akole ki ajje affirmative action eno yalina etuyamba situkayo bakulabe kwegambye kuwa ekitangaala otuuka ku ntiso bakulabe bamala okukulaba genda ovuganye n'abaki n'abalala tusobole okucreating amadaala gawe ne munnata agalinyireko affirmative action yali tuwa olukusa etweddembe okwokipayinga ebifo byonna 100% you can yes kubanga ne bagamba athird bakyala abalala ayinza kuba omukyala ayinza kuba omusajja netwe restrictinga muka abakyala kubanga mentality yaffe yakutuwa given ekibuuzo ky'omu bufunza ki gavumenti byekoze gavumenti nebigiremye omanyi kwogerako byekoze bigiremye totera kubira ontegera we proceed era ngenda bigatta wamu gavumenti byekoze affirmative action yateekawo mu education etuyambye nnyo abakyala kubanga bambi abaana bangi balemererwa okugenda okukola courses ze baagala oba okugenda ku university lwa point si point katondo ka point 0.1 that 0.1 ekuyamba okuraisinga mu course nova mu course etalina maanyi n'ogenda mu course eyaki ey'amaanyi but wana 1.5 so affirmative action in education ya 1.5 ewanirira yavudde gayaza yavudde buddone walinga eyo yavudde mu UPE kale naye era nkugambye emuyamba nemujja si kuyingira buyingizi ku university naye n'okusesetuka mu course ojjukira ekigambo kyenjogedde otusawa yogera ne ku sex for max anti na kizibu kiri kubakyala ebigambo bitatu woman being used as an object kumirimu ne mu maxo ekyo kyawuka kuvayo gyose kakati bwe mala okuwaana nnyo gavumenti okutuyamba mu education eno esigadde ng'etuyambye kitono nnyo bwe tumaze okusoma ne tafuna mirimu kwegamba omuzadde atandikira ddala okulaba agamba nasomesa omwana wange yeegasa era enizapu nga housewife bambi abakyala abamu abasajja tebatuganye kukola akuwasa mwana yasoma degree biti naye omulimu n'ogunoonya ne gubula ndi end up era being maama wa bebi ayonsa bebi okusigala awaka so emirimu tulina okukola kyamaanyi nnyo nga gavumenti okunoonya ngeri gye tusobola okugaziya emirimu n'amakubo gonna tugezezaako ebimu ne tugamba nga bw'ogambye ensawo ya president gy'ayogeddeko women entrepreneur scheme naye tetukola sensitization emala bakyala kumanya mikisa egyo egikola ki egiriyo tuna mu government contracts bakyala bameka abafuna emikisa okutwala government contracts bambi tebanabana kumanya ateekwa kukola atya asobola okufuna omukisa ogutwala nange nakubuuza ani abaganye okumanya wabuuzizza munnabagane ettaka ani abaganye okumanya kwabonna namaze okukyogera nagambye wateekwa okubaawo nakubonye tulina ministry ya gender eteekwa okumanya buli kakisa konna kali we kali negenda ekabikkulira abakyala nebazimba n'amaanyi ku ki kyebateekwa okukola economic empowerment tugikoze naye ekyali katono nnyo okuzimba abakyala okubajja mu bwavu kukyali bakyala abatono nnyo abasituseemu nga bano abanene ababaka ba palamenti n'abagezegeze nange nkyalimu abo abakyali wansi bwogezako olwonze mba nkyali mu kisu sinaba nakwalulwa gwe bwoba okyalimu bali wansi so mu bufunze economic empowerment abakyala tebannaba kugikola ki tetunaba tetunagiwulira tuvuddeyo naye obwavu bw'opima obwavu bwa Uganda buli nnyo mu bakyala okusinga mu basajja tuteekwa okwerwanako okulaba ngeri gye tuyambako omukyala awo facilities twagezaako nnyo okuzimba ekyaleetera gavumenti okuzimba amalwaliro mu byalo bye tuyita health center force batekewo amazaaliro kyali kyakugamba nti omukyala aleke kuzaalira mu bitooke
kubanga abakyala bangi bafiiranga musanya nga bakola ki nga bazaala ne Sembya Center Falls naye maama kitumanya abakyala okutuukawo nze simanyi gravity ziriwo simanyi bino tebiriwo nebyo bituswaza obuntu tewali ttaala bazaalira ku butoyo abasawo tubeebaza ajjayo akasimu akatoki n'akateekako wafu bazaalisa omukyalo oyo chances z'okufunira n'obulwadde mu system nkola ngaezo zibeera z'amaanyi so eriyo obuntu bwe tulina okugamba nga bw'ofumba enva n'otokosa ntokotise ne waba ofumbye ennyama weebala oba ofumbye kirungi naye kasamuna n'akatungulu n'akanzaali ate kazireetera okukola grieve omulungi awooma so mulina tukyalina bye tuteeka okwongeramu okukola kyetukoze kirabika obulungi omukyala amatire tyatudde ntende Honorable bakuyise nti gwe gavumenti naye nze manyi nti oli katundu kusiga erimu erya gavumenti kati ndowooza nti katuye nti kaali badde kasubi kamu ku nnyumba ey'essubi kakola kinene nga kali kokka katunuulire gavumenti ebigiremye n'ebyo byesobodde okutuukako mu kulwana okusitula abakyala. Webale nnyo Prosi. Honorable Aisha Kabanda webale nnyo okunnyonnyola gavumenti byekoze naye nze nja kulemera nnyo ku kye nayogedde ekyobutateeka bintu mu nkola bukyanga bayisa kuzimba health center Falls buli sub counties simanyi obe walala bituuseeyo naye waffe tebinnaba kutuuka ebukomansimbi ate nga tuzze tukigoberera nzize naye tezinnaba ekyo jja kunjulira era abakyala bano bakyazaalira mu bitooke ate n'eziriyo oba obulwaliro obuliyo nga gavumenti yebuvunaanyizibwako abakyala tebabettanira nnyo kubeera ajja kgenda yabonebone tagenda kusangayo eddagala tagenda kusangayo bikozesebwa kyoba olaba ajja ku prefaringa agende wa bano abazaalisa ku byalo ewa mulerwa agambe nti kanzaalire eyo andabirire bulungi okusinga ogenda okufiira eri kuba bo kati eri mu kyalo balowooza amalwaliro bagendayo kufiirayo naddala agaga omukyalo teri bikozesebwa si kubeera negativu naye njagala twogera amazima ekyokubiri kyoyogeddeko nti genda minisitule ya genda egende ku byalo tekijja kusoboka olaba ne ku disitulikiti wabalema okugoberera ebintu bye bateekayo eno neggulire nerifuluma sente z'abakyala zituuse ku disitulikiti ne tuzinoonya nga teziriiyo ndowooza minisitule yennyini yeesaana yeetereezeyo yennyini bazifulumiza mu ggulire nti zituuse olwo nga minisitule yegenzeyo neeranga nti abange tuziweereza tugoberera era ne gavumenti eno ebintu bwe biba bikolebwa ng'ababaka batuwaako okugoberera tikati sente z'abavubuka bukomansimbi basindiseeyo bwe ziti sente z'abakyala bukomansimbi zigenzeeyo bwe ziti naye ndowooza minisitule yandigoberedde nemanya nti sente ziriwa kuba ffe tubigezaako naye nga teziriiyo tukozesezza abakyala ebibiina nituwandiika amabaluwa kuba abamu bayambako okuwandiika amabaluwa okugatwala ku disitulikiti naye teziriiyo ndowooza twongeremu amaanyi ku ekyo nga boogambye naye sensitization eno bano abakyala bagoberera nnyo gavumenti erina byekoze okuziteekawo naye abatono nnyo abatono nnyo era abalina okuzifuna be bazifuna era abatalina kuzifuna kyebazifuna sensitization bagoberera bakimanya bagoberera nnyo ne wano bonna betwogedde babifunye buli omu era jjagamba bagambe kino bagambe kino bagoberera bulungi eri omubaka we nti ndaba era ne bwe bateesa era tebituuka naye naggwamu bugwe essuubi naga nti kirayika ne bye bateesa tebituyambe nnyo nedda essuubi balirina kubanga baliraba ne bwe batalirabira era balabawo naye muffe balirabamu kubanga byetwogera ebimu tubituukiriza ebimu ne bitulemererwa kubanga waliwo omukono gw'amaanyi era tuli bansonga nnyo nnyabo bye tukoze babiraba bo ng'abakyala n'abantu be tuweereza naye nze abakyala bano saagala nnyo bagambe tujja kulinda batuwe era nze mbakubiriza nnyo mukyala abeeko naye kye yeekoledde ng'omukyala kakabe katono katya tojja kulinda mwami akuwe lugoye akole kyova olaba mpaliriziddwa n'okwogera ku kino ekintu kuba abakyala ebituluma bingi
bino bye tulagenda tulaba ku mitimbagano wali olabyeyo omwami gwe batadde ku mitimbagano naye nga baami be babikola tusinzira obubaka bwatwalayo gwe kumulaga nti ono alabise bulungi nedda ti kati nga kino ekituuseeko ku musirikale gwe bawummuza olwaleero bw'oba owulidde amawulire naye ng'olowooza si mwami yekiteekayo kati oba n'abaami nabo batuuse nga baagala kuddiza ddala mukyala wansi balaba competition naye nga abakyala nze mbagamba mukole abaami bano tebagenda kusobola kubalabirira obuvunaanyizibwa babusuula dda ekyo kyo reality weeri emitwe gyavaawo kati tulina okuteekawo emitwe gyaffe byavaawo dda tulina okuteekawo emitwe gyaffe bwe tugenda ne twogera ffe ng'aba opposition ne tubuulira abantu bavaayo ne bagamba abo bakola ki bali mu kuvumirira gavumenti naye nga tuba twogera kituufu omanyi nze ndi social worker ndi development worker omuntu akola ku mbeera z'abantu so nze ebya honorable Aisha nebya honorable sibitegeera nnyo naye nga buli lw'ogamba nti nze nga owa opposition nze nga owa NRM twandibadde tukulembeza ekintu ekigamba nze ng'omukyala omukulembeze w'abantu kino kyenkoze. That's the language. Yes, lwakuba anti ekibuzo kyaddewa muntu gavumenti ekoze eki kati kino ebyokujjamu babadde baanukula kino kuba twasose tutunuulira abakulembeze nga bo kye bakoze awondoza nawo twatunuddewo ne tunuulira abakulembeze okuva ku byalo nimuyambye mutya kati twali tunidde neera gavumenti erimu aba opposition erimu n'aba ruling party erimu buli omu naye anti yatunyonyodde nti gavumenti kati wetwatuuka era ikambu bibegabega bya muntu omu ye gavumenti kati wetwogera gavumenti mbw amaaso nga galina we gasimba ekintu ekyandigenze ku district olira omuntu agamba president tuyambe president yingira wano yanayingira wegambidde nti awo ye munnayuganda yali eyawulira ebigambo byaffe taggwemu bugwi ssuubi nti kakati tusuubire ki nga buli omu agamba nti ono yatagize naye kale awo wenzigira prosi ndowooza tuddeyo ebyobufuzi bino bikyuke biddeyo nga bibeere nga bwe birina okubeera tuleme kutunuulira muntu omu disitulikiti ekola ogwayo buli muntu akola ogwayo okusinga okutunuulira omuntu omu kale kati era katufuneyo okuwummula mu katono tujja komawo ne Aaron Kiwummulo ono ye muwummuza maka kuba wangaye nti Family Comfort Foundation nse nendaba amaka agatebenkedde agawummudde n'erinnya nerikufaanana tujja kutandikirawo bwe tunaamaliriza naawe byolaba gavumenti byesobodde okutuukako n'ebigiremeredde ate tujja kukomawo tuyitemu tubeere nga buli omu atuwa ekigambo kye ekisembayo n'okusibula bannaffe ababadde batulaba eruddeeyo kujjukiza bujukiza nti Alice International ekutuusaako program amaaso ku ggwanga bannaffe abatukolera ebyokunywa bya Rihamu nenkugamba tibanga obyettanira ffe tuli wano buli tuwummulamu ne tuyiwayo mumiro gw'amazzi ate amazzi bwe bulamu kati nno buli lw'obeera owulidde ennyonta toyinda na nnyonta kuluma abula buli lw'obeera akacupa k'amazzi ga Rihamu kabe nga kakuli mu ngalo kale katuwummulemu ate tugenda kubanga tukomawo mu kitundu kyaffe ekisembayo. Kale tukomyewo we bali kubanga okyatulaba omulabi waffe yonna gy'osinzira BBS Telefina eyaffeko kyali amaaso ku ggwanga ye program abakyala bali wano ennyumba ejjudde bulungi era tubadde tunuulira ensonga ku lunaku luno olw'abakyala n'emikolo nga bwe gitambudde tetunuulidde nnyo mikolo tukujukiza bujukiza gye gibadde mityana era omukulembeze w'eggwanga baddeyo naye tutunuulidde omukyala owa Uganda leero obuzibu bwayolekedde n'engeri gy'ayinza okubuvunuka we twagendedde mu kuwummulamu nga tugenda wa munnaffe Aaron Kiwummulo mwegombi owa Family Comfort Foundation nga tutuusaawo mwe mubeereyo nga mutebenkeza zifamire zitereere ne mutunuulira ebintu ng'ebitambula mu ggwanga gavumenti biki byesobodde okukola bye mwenyumiriza nti era wano tusiimye na biki ebiganye bwe wandyagadde ebeere nga eyongeramu amaanyi. Kati mpozi okuddayokko emabega ministry etuvunaanyizibwako directly ye Ministry of Gender naye ngenda kutunulayo ku bitakoleddwa. For example, twetaaga family noise, twetaaga nga bwolaba noise nga bwolaba gundi bwe yalinga mukulembeze mu area Miriam Matembe ojjukira nti waliyo ebigambo ebyayogerwanga ku family yayogera
ku ssaawa eno ministry tugibuuza yeeyogera biki kubanga waliwo tumanye yogera nammwe gwona anti kati naffe kennyini tetugiwulira ate nga tugiri kumpi tukyagibanja eddoboozi erikola ki erisukkawo kubanga famire ffenna tusobedde naye ate kiddayo nga buvunaanyizibwa bwaffe ffenna bwe tunaamanya nti ffe mu famire ffe ng'abasatu maama ne taata n'omwana oba bateeke mu ministry ekwasisa empisa nga tetunaba kugenda mu ekyo tuyina okumanya ffe ngaffe obuvunaanyizibwa bw'amaka kubanga tetusobola kubeera na ggwanga literedde nga tetulina famire nnungi era tuddayo nga tugamba abaami n'abakyala eno famire waliwo kye tugamba nti obuvunaanyizibwa bw'omwami obuvunaanyizibwa bw'omukyala yes naye ate kivuga nnyo nga tugambye obuvunaanyizibwa bwaffe kubanga amaka gaffe era ffe tukola ki ffe tugayitamu nga bwe tutunuulidde akazito akadda ku sayidi y'omukyala nze ebintu by'okulowooza ku gavumenti abakyala bwe bajja ewange mu offisi mbategeeza nti byo ebya gavumenti mugira mukola ki mubivaako kubanga mujja kunyiigira bwereere naye njagala tutunuulire mbubajja nakusiwuukira bwereere tutunuulire nti byemitwe mugambye byafuuka ki biwuduwudu ate nga twagala obijjemu biwuduwudu tuddemu tuzimbe abasajja baffe bafuuke ab'obuvunaanyizibwa tutwale famire mu maaso ate era abakyala nga tuli mu kaseera kano ak'okulaba nga tuwumbawumba abasajja bano baddeko emitwe ebiwuduwudu biddeko emitwe tetusaba njagala buli mukyala w'oli okozese opportunity nti akazito kano kaze naye nsobola kafuula ntya ekintu leka njagala tufune okusoomoozebwa kuno tukukozese kubanga abantu abakulaakulanya abakoze ebyenjawulo mu nsi muno bavudde mu kusoomoozebwa ffe tulina nsonga kye tugaana okukulaakulanira mu kusoomoozebwa leka tufuule okusoomoozebwa kuno eddaala erigenda tugamba nti okusinziira ku kye nayitamu nga madamu Karwa badde agamba nti nze nakula bwenti era nsobodde okukola kati ku ssaawa eno bw'aba ng'ayogerera bakyala it is an achievement tetugenda kwogera kubanga ebintu birungi nedda bikyali bibi naye ate tulina obuvunaanyizibwa tukyalina obuyinza okulaba ng'ebintu bikola ki ng'ebintu bitereera bwentyo ebigambo ebisembayo eri abalabi baffe abalabi abakyala buli omu wooli nkwebaza omulimu gw'okola abakyala bagenze mu detail ya buli kimu batugenda mu makanisa abakyala basabidde eggwanga batugenda mu makomera abakyala balabiridde abaana baabwe abasibo manye abaami baagala abaana bayiseemu tebaagala abaana bali bubi bazadde anti era nenjogera bwegamba omwana omugezi asanyusa kitaawe omusirusiru anakuwaza nnyina omusiru ye wa maama n'olwekyo abakyala buli omu obalabye mu buli omu akoze abatonnenyira obasangayo ab'obutogo babufumbye buli wamu abakyala tuli well represented n'olwekyo buli omu bwebale omulimu gw'okoze era nga ndi musanyufu nti no ndi wano okuyozaayoza nti tuuse ku lunaku luno n'ennaku endala zonna awo nja kubuukawo nkomewo ewakalo gye tuli ku bigambo ebisembayo eri abalabi baffe n'amagezi goyinza okuwaawo omukyala oyo alowooza nti atuulibbwako waali avuunikiddwa olaga nti avuunikibwako ekibbo kino akyesa muleka atya kigweri agolokoke nja kusaba ebitongole ebyekuusa ku gavumenti ng'otaddeko ne local government authorities ne structures ezisinga okulaba nti nno tuteeka ebyenjigiriza ku mwanjo ebyenjigiriza kintu kikulu nnyo okulaba nti tusitula omwana ow'obuwala tusitula omukyala ebyenjigiriza byenjogerako okutandikira ddala ku primary level abaana bwe tuba tubawandiika ab'obuwala n'ob'obulenzi mu kubawandiika tubawandiike mu bungi mu kusigalamu mu masomero basigalemu mu bungi ate n'okumaliriza bamalirize mu bungi kintu kikulu nnyo ekirala kye njagala okugyayo kwe kulaba nga abakyala ensimbi ze bataddewo ez'okubayamba programs financing for women zeeyongereko ate obukwakulizo bukendeere kubanga lwaki tuteekawo obukwakulizo obungi ennyo ate ng'omukyala waffe wa wano wa Uganda tagenda kudduka omukyala owa bulijjo tagenda kudduka mu kitundu mwava so obukwakulizo obw'okuaccessinga ensimbi ezo bukendeezebweko abakyala beeyongere okulaba nti babufuna okukwata ku prosi kwata ku bakyala abalala bwe nkulabanga an empowered woman kwata ku bakyala abalala basike ekyo kye tukola ku Grasa Skills Development Center abaana basasula obusente butono nnyo naye nga tubayigiriza ebintu eby'emikono n'emitwe okulaba nti no nabo bajja kweyimirizaawo mu maaso gye bujja weewaawo kale tweyanziza nnyo n'ebigambo ebyo ngenze ewa mukyala Aisha Kabanda
ebigambo ebiyinza okusembayo nga tuwumbawumbako programu yaffe mu dakiika entonotono ze tulina olowooza kiki ekiyinza okukolebwa awo wetunudde kiki ekiyinza okukolebwa era ani Karo yayogeddeko n'agamba nti naddala wakati wammwe ababiri ono waga nti nganze opposition nganze kakati tukomewo fenga abakyala weewaawo nekiri tetuyinza kwogera ku policies zonna ne tubuuka kya gavumenti era tugenda okulaba nga weekonyeeyo kuba ebintu byonna awo webigwera naye kale katutunuulire kiki ekiyinza okukolebwa bonna ba players mu kintu kino kuviira ddala waggulu ku gavumenti ku bakulembeze ku local governments ku byalo n'omukulembeze nga ssekinnoomu kuba gwe newankubadde nga leero si gwe mubaka ow'abakyala ababutambala naye ate oli mukulembeze waayo era bakuyinamu essuubi n'enkya kisobola okuba kino kifo ekibeerawo lwakuba bano abakola extension balina engeri gye babagira naye kale neeyo nayo tunadda banaye muli bazibu neewamu erudde eyo mwatukola akantu tweyanziza naye olwokuba kalisiza ensonga ezituleese katusooke tunulire gwe ng'omukulembeze olaba kiki ekiyinza okukolebwa okuzembe bano ab'opposition basekera mu kikonde bagamba ffe twagaana naye ngeri omusango gwe bagulina wano okusebasekera munda mu kikonde mpolampola naye obutambala ssebo bubamanyize mubaka waabwe naye ebyo si byaleero ekisooka kyabeera nga sinagenda ku kyekiteeka okukolebwa okuyamba omukyala okutwaliza wamu naye tuyiyeyo ekikola olunaku luno okuba olw'amakulu buli nebaza terefayina yaffe mwayiyiza nenebaza nnyo ndosikivu okwogera wano ku kyabasa omukutu ogumuyita 8.8 oba negirala gyonna olunaku lwonna balwadde bakyala nange sebo nva kusoma ku mawulire olwaleero ne honorable yasomya gabadde gatya mumbuuliremu nkitegedde nti byolowooza nti byangu si byangu wonna omunkwatangako mukoyoga nti ebintu bino si byangu buli actor alowoozeeyo ekisobola okukola olunaku luno olw'amakulu eri abakyala baddewo nendowooza mu gavumenti Christmas bwetuka mu bitongole bawayo ka Christmas package kyandinyumye nnyo nno nga women's day bwetuuka nga abakyala bawayo ka package ak'enjawulo n'amayina n'awuta ka supu era ly abakyala bansi bembaddemu eyo nga mbajjako endowooza zaabwe ne bagamba nti singa nno bwe tutuuka ne tulabaze gye tuli nti olunaku lw'abakyala tubaleetedde kino naye ffe luyitawo tetulina omukyalo omugwaŋŋa tulina okulowooza nga gavumenti erina okulowooza si kugenda bugenzi gye tujaganyiza eri nti leero kiri gingi emmotoka zonna eza gavumenti ne ziwulumuka nga ziddeeyo lwakubuuza bano abasinga obungi tebajja kusobola kujja okugjako aba disitulikiti eyo tulina okuyiiyaayo akakola olunaku luno olw'amakulu nga polisi ne gavumenti eyinza okuteekawo ekisendasenda private actors nga mmwe neteekawo awaadi ba actor banaasinga okuyiiyaayo ekintu ekinasinga okuba women involving mu bakozi baabwe so ndoza tukiyiiyeeyo otherwise olunaku okugenda obugenzaeyo netugendeeyo olusi tekikola makulu kati ekirala kyobuuzizza kyekiteka okukolewa buli ayagala okuyamba omukyala oba wa opposition ng'ono oba ali mu gavumenti oba omulala yenna ateekwa kuyamba kuzimba byanfuna by'abakyala ebyenfuna bw'oba tolina ssente tosobola byanjigiriza bya Uganda teri byayingiza bya bwereere bana UPEG eri naye si ya bwereere USEC ya bwereere tosobola kusomesa mwana w'omusomero ddungi tosobola kujjanjaba gw'omanyi peeri omukyala gyayitamu nga bamugambye genda ogula eddagala liigundi ng'omwana we ali ku kitanda ng'eddagala taliina omusawo n'amugamba mama yita eddagala omwana tumukuba empiso nga tewaliguze nengolaba omwana aggwerera okitegeera so ayagala okuyamba omukyala omwana bawa mukyala yeka waliwo ebizibu ebirumira abantu awamu ng'abafumbo babazadde naye mwe mubifudde ebyammwe mwekka ng'abakyala katuga nti omukyala taata we yetawulira bubi ng'omwana gwerayo ate oba they can afford to run away kubanga wazadde bangi naye ate ffenna tufiiringa pinchi y'omwana okugekuvaawo kubasajja lumu wano kuba bannange kyemubakoze ffenna tulumwa nnyo omwana okuvaawo naye omukyala akirumwa byawufu kwega buli ayagala okuyamba omukyala akwate ku kasuwa k'ebyenfuna gavumenti abantu abasinga okuba wansi below the poverty line gye tuyita poverty line abatasobola kukola
dola abatali ya dola olunaku dola ze 13 kale katwe mu lukaga omu 5 ba mu lukaga oba 10 nga tajiri olunaku enaku zo nkola save kutambala abantu abasinga obungi bakosa mutwalo gumu olunaku alonga babugeje babalirira bayitako muri rudda wa bota mulimentanga naye niyo twatusinga bakosera kakaka so mu bufunze abantu basinga obungi abali wansi wa poverty line bakyala be basinga ko obungi bw'oba oyagala okuyamba omukyala it doesn't matter yofuzi byolimu osobola nze natandisa as an individual okubako kyenkola okutambula sijja kukyogerera wano tugere endowooza egamba nti akatono ketusobola okukola mu bunafu bwaffe tukakole nga bwe tulinda omulala okutuyamba okusinga ne tutula obutuuzi nga tugamba twagala gavumenti etuyambe gavumenti etugamba nti yeggwe otandikirwako gavumenti n'olwekyo buli omu asobola ayambe omukyala bw'oyamba omukyala oba oyambye famire ate era oba oyambye eggwanga kale katutuuke waonarebo ate era tubeere nga tusiibula kiki ekyolaba ekiyinza okukolebwa kujjako era kuyinza okugirako akabuzo kange kagamba nti abaami banaagamba abakyala temusiima busiimi kiki kye batabawadde babawadde ebifo ate tebabagobye nti eno mu bifo eby'abaami temwesimbawo osobola okusanga eno yonna obwa meeya muli baddembe obwa district chairperson muli baddembe obwa mp suffrage muli baddembe ate muyina na affirmative action muvuddawo babawadde 1.5 abawala ekyo kyokka okubeera omuwala akatonda yakutonda oli muwala kikuyisaawo omulenzi n'asigala emabega basaddewo equal opportunities commission etunuulidde nnyo omukyalo okuyimusa obeere nga wenkanankana n'omusajja bino bye mubadde mugaa nti musigalidde emabega kyakati fedde bakuwanga nga era okyasaba bagakwata mutakkuta oba mufuuse mutakkuta ng'ekiseera kituuse muve n'enkoto bye mwali mwokya biyidde naye mukyayagala bwagazi byabwerera abakazi mwe muvuga emmotoka empanvu abakazi mulina ebizimbe mulina zikote bwe mudaano ne mukaawa obwavu ne mulina ngenda kwogera mu byonna nga sitadde mu byabufuzi ng'omukyala ekisookera ddala ngenda kwebaza abakyala abavuddeyo ne bagamba ffe tugenda kukola tuyimirirewo mu gaapu eyo omwami gy'ataddewo mwebale nnyo mwebalire ddala okwewaayo kuba kwewaayo bayita mu bingi ekyokubiri neebaza abaami abafuddeyo okulabirira abakyala abataleseewo famiri zaabwe abakoze obuvunaanyizibwa bwabwe mwebale nnyo mwebalire ddala era mbasaba mweyongere ku lunaku nga luno olw'abakyala akalowoozo ke nandibawadde abaami mutule n'abakyala bammwe mwesootinga ebibadde bisobye mutandike famire empya mukuze abaana bulungi nga famire emu so temuddamu kulekera bakyala baana naye nga maliriza abakyala nyongera okubakubiriza nabakubiriza ku mawulire g'okumakya mbakubiriza obwedda bwonna wempise omukyala tolinda kukuwa tandika n'ekitono ky'olina bw'oba oli mulimi lima bw'oba osobola okutunga ng'ekyalaani katonda akikuwadde tunga kyonna ky'osobola okukola kikole osobola okweyimirizaawo nga ggwe kuba tetukyadipendinga ku muntu yenna kati webale nnyo okutuuliriza batumidde nnyo abantu b'ebukomansimbi n'abakyala mwenna bali mu ggwanga tetuyinza kusukkako okujjako okwebaza obwebaza nsooka okwebaza abagenyi bange bawulidde okuyitibwa kwaffe ne mukusaamu ekitiibwa era ne mujja ne bamwogerako eri eggwanga ate era nebaza n'abalabi mwenna gye musinzira okubanga mulaba BBS Terefayina eyaffe nga mukyagyeekumiddeko mbagamba bugambi tovaawo bingi bikyajja era ku bye twogeddeko ne bye tutayogedde n'agavudde wonna ge tukuleetera mu geesigika ne Stella Nandawula yagenda okuddako mbagamba nti temuvaawo mpozi nebaza muteesiteesi Morris Mukibi awamu ne munnange Stephen Danstan Busulwa gwe ntulidde mu bigere olunaku olwaleero na bonna abakoze omulimu okulaba bangi bali eyo mu byuma beetala okulaba nga tukutuusaako bino byonna munnaffe abaddewo ku kamera naawe nenkwebaza era nembagaliza okusula obulungi mbagamba nti akuuma takumira mpeera tunaddingana nga Mukama yagadde okujjako tulina akayimba kaffe wano akabakyala mugenda kulaba abakyala bano ab'ebitiibwa nga babiibyamu nga bajaganya olw'olunaku luno ate era nga munnange bwe tubasiibula mbagaliza okusula obulungi Mukama batukumire. Another love story. Abachala baita bazira kuba be bakumire bisinga. Bakuma be basirika. Simbaita bazira wamma muri bazira. Yeah. You are my heroes. Yeah. Abachala baita bazira kuba be bakumire bisinga. Be bakuma ne basirika.
nti bamugobye n'ebbanga ly'abatamaze mu bufumbo munezadde bali mulesesa anti talinayo kika kyokka nga n'obudde buweddeyo abamulaba be batono bw'obeera oyo mwitotya